atuli ku lifestyle nze wasio manual mwe bala kadeke mutuwa nina Calvin Kayanja okubanga tematema musongaze nogeza kubanga tuba guidinga kusogeze mu ndalaba nyina fa bali ebweru ba hasla abanonye ensimbi okulo mulimu gwa manyi nyo amuje bali je mukola nyongero babuza Calvin kwaniza nati kale sebo buza ku bantu ine presidential way yes ndi musanyifu kubera ku Ugandan lifestyle okay. Ate naba batekayo obudde bwabwe okay. Ne data wabwe ne betegereza ensongaze ate no yashe yalingira munne na mugamba ndio mukulembeze wafe yabaddeko na yakola chama ubu kidaba na wana kunyonga ee wefudono wefudono president wa for Zimbabwe well bana ah abana banno ndane banzi samu obwesi banze siri president wa Mbarara ndi president wa bizibu gwaine bizibu gwabajja eh ayagale byo kujoga nonya baba abakulembera kale jatandikira wana ku nsonga Calvin abana nga bali mbuto yes tuina baganda bafe banje abana bali mbuto abali mbuto bagenda funa mbuto chichi abana bagenda ne mbuto baba nazo wano kulwa COVID-19 yes, tebasobola kudda wano abana abo je bali abalala bali ku milimu bayisibwa mu mbere etali nunji wakobye kubalanga abana bali mekapa ine mbuto for me it is a twafulumya list ye Saudi eh hey. Ne tujiweleza abakulu naye abakulu ne bajirinkinza ku Republic public ne jibanya naye abo abakola complain je tuli era ne batukiriza nokongerayo ensongezo tubasubiza ndi ensonga twazituusa ku bantu abazivunanyizibwako okay. Era kyonna kyosanga ekitafudde erife manya nti oyo gwe twakituusa akakivunanyizibwako ye yakifulumya baganda baffe bali mbuto olwaleero yes. Bagenda nazo kulwa COVID-19 tebasobola kudda naye abalala bakyali mayumba g'abawalabu bakola imagine omwana wa lubuto myezi musanvu naye ali ku mulimu akola tambuze kibuzo wano kwa airport mwabaisawo mutya nembu abana bayitawo eno problem weriere baddewo bulijjo ebyuma bibakeberanga tebali mbuto nebye Saudi nebikeberanga tebali mbuto nengo omwana ali lubuto abana we bali mbuto naye tuweunya nti abakulu besuulideyo gwa nagamba ku lwaba nnyinaffe. Kati mbuuza embuto ezo ejebali ebweru teri yo kubafunye buto nga bazifunde mbawalabu jebali bebakutte we bali list tujirina ng'oli bamuleepinga n'afuna olubuto oyina abaana bameka well abaana list gye tulina tetuyinza kubaasa nti disti eno bagikwata neno bagikwata ne bannyinaffe kye tuyinza okukugamba nti balina kubaze na degede balingana. Balingana well, ne balingana okuva mawanga malala. Tulinayo UAE, tulinayo Iraka, tulinayo Saudi Arabia ne Oman. Kati omwendo gwa bana Uganda bali embuto balinga bameka. Abana Uganda bali embuto balinga mwana mo babiri. Mu Saudi yoka tulinayo abana makumi abiri mo babiri. Bali tumbo ngaziri yanga. Ngazi miezi munana, miezi mwenda abalala bazalide nayo. Kuba betwali na mu Iraq abazaala bonna abaana. Betwali ne Saudi Arabia abamu bazaala abaana. Abakulu abavunanyizibwa ku bantu bano bakimanyi bulungi nti abaana abo bagenda n'embuto naye besuulideyo gwa nagamba. Naye osobola okufumiitiriza naawe director oli mukyala. Omukyala oyo byayitamu n'olubuto lwe mu nyumba gy'alimu. Omwana oyo olubuto lwangeri gy'abeerawo n'olubuto ku street n'abalala tulaba mu video nga balaajanira ku embase omanyi omuntu oyo byayita mu ddungo kubeera n'olubuto olwaleero baganda bafe abali embuto nga baagenda nazo n'amakampani agabatwala bamanyi bulungi tebogerwako tebafiiribwako baganda bafe bagenda kuzaalira ku mawanga n'abamu bafe n'embuto kubanga n'abawalabu be bakolera baba waddagala kuzijja mutayagala kumufiirwa kati antenanto yobaye baita antenanto eno yagenda kaba kyala babe embuto tebafuna bujjanja bitabanywa na ddagala tebaina mumbwa za kusira tebaina kuyambibwa kuona kubuda abudibwa kuona nga abakyala abembuto nkubira omulanga gavumenti ya Uganda n'abakulu bonna abavunanyizibwa ku nsonga eno okay. Musirise nnyo eri abaana be mwatwala ebweru abali embuto kufumiitiriza nga gwali mu mbeera eyo oli mu nnyumba ya muwalabu oli lubuto mu kaseera kano tomira ddagala teri byonna byonna omukyalo gw'embuto byakola okiwulira naye omuntu ono taweereddwa bujjanjabi bwonna taweebwebbwa keya yonna ng'omukyalo w'olubuto okay. Bano baganda baffe okugenda ebweru n'olubuto si musango abantu be mwatwala ebweru n'embuto mwajja wano bakyala bakulu abamu baali bafumbo
Chari chikakata kumwe kubake veda kulaba antiteba genze na ambuto. Mm. Baba ya tuke ringa inoru buto si musango kwe. Musango kwe ya muke veda. Nota lulabo lukuto. Kwa mbani kubana bagende weru. Mm. Ali urubuto takirizwa kufuru. Takirizwa kufuru mbafuru mabatia. Chinawane nivu. Omuntu wali murubuto lwa miezi munana. Ne kampani zezi mtu wazi wandi ikira. Nga abantu wabo nero ko down ten na jane besuri la yugu anagamba. Laba bwe bagalawe bisawe baganda baffe olwaleero be bandi soso okudda wano soko ntunuze mutochi omuntu ali olubuto ayolekedde buzibu ki obuzibu bwaba ayolekedde ebweru w'eggwanga n'embeera yennyini gy'abayisibwamu olaba omuntu akabira kuno na lubuto naye ku mawanga nga talina wadde ekikumi omuntu alina olubuto alina byabaayo y'okulya ani anaabimugulira abaana bali eyo ku maofiisi gye mwabateeka bala tebalina na masimu. Bali yeyo tebawe buyambi, tebabu dabu, diwanja kuwa audio zabwe, ne video zabwe zirabe. Mm. Ngumuana alaja na gama nzo kubarwe nazali la wanu ku office. Mm. Ndiya mchere, ngane banange, tulia chimu. Chamisana. Na ina higa buizi kwa gala mwana wangembera wo, katonda ruendi fa, ruendi fa. So, abakulu abesuri deyo guwana gamba kunsongeno, tubakubiro mulange, la tubega ilira, mweteke mbigere byaba antubano. Mm. Baganda bafewe mwatu wala na imbuto, okay. Tube agala kubala ba waka. Babaze. Babaze waka. Kubamu haba tuwalo. Kubela norubuto simu sango, mwatu wala bantu bakuru, mwatu wala bantu bafumbo, haba mm. suse miaka abiri mugumu. Okay. Ochiulida. Mm. So baze baganda bafewe, baba soko kuza kuno. Kubango kubela norubuto kumawanga. Mm. Sichangu. Omukuru Franka tumwebaze. Oh yabadi ya kuga makati ani. Omukuru Franka tumwebaze. Yes. Minister wa gender, labor and social development. Yes. Osiri senyo kunsonga za bankuba cheyo. Last baba fudde kone. Omuchala gwadira mbigereja nati mukwaya yali afayo nyo ku bankuba cheyo. Na atuka nogena mawanga agenja ulo alabe mbera je bali vinga. Mm. Osiri senyo mukuru boba office te wajagala. Tubulire. Tumuze portfolio. Batu bamuze mwayi city je yali. Mm. Ah siri senyo baganda bafe bali ku deportation centers tebanafuna ticket zibaza. Okay. Babadde ye miezi munana tuandirabye ku minister nga avayo nga agamba ah kuruno bana bali ku deportation centers okuma okuvensirwe za gwa mu crisis ya corona tuka government ya fe etaddewo ka budget babaze na ye minister siri se busirisi mukuru Franka tumwebaze tumusaba eranga tumubuza bwabe chifote ya chisima atuyambe fetwagala kulaba minister akola achivemu bachiwomo lala. Okay. Omuchala go yadira mbigere yali akola era yali afayo nyo kunsonga za banku bache ebanga lino lyonna buli kimucho na bwechize kibawo bantu babona abona video zivayo abana Uganda ba contributing kinene ku gwanga lino ngabanyigirizibwa okufiira ku mawanga. Mm. Bali mbuto teri avayo Franka tumwebaza asirise busirise bwe bamulonda ne baleta omvubuka munafe mu sekiteno twakubengalo ne tukuba gudi kudde ne tugamba nti tuwonye omukadde katulabe ku manyi go muvubuka na ya asirise busirise bwabe kifote ya kisima. Mm. Franka tumwebaze tukusabale kulira tetugenda kutunulira butunulizi baganda bafenga bafa. Okay. Olwalero government teina muntu ye nagwe kwati deko abana ticket za bay tewali wadeka budget iko na tewali wadeka budget iko na government ke yata deko kundaba nti abana bano bakomeze bwao wano. Mm. Osirise busirise obugumya kifo mukuru Franka tumwebaze tukuwebaza na yata era tukusaba otubulire bwobe kifo tewachagala kubosi teri minister inza kusirika mumbere. Oina kuvana no imirira nabantu. No imirira nabantu. Franka tumwebaza imirira dina abantu. Wali mukutekateka bya kolona. Ngalonda chi era tegeka chi. Eno ye ministry ye abana bakuba mulanga buli runaku. Yes. Tavanga yo wado kutanya ku nsonga yenna. Mm. Omukuru tumusaba bwabe kifote ya kisima. Atuyamba ale kulire twagala kulabanga abana begwanga bafibwako. Mm. Abali muno obuzibu n'abayino obuli munabeeta ago kudda. Government yingire mu nsonga. Abana bacha complaining andi mufude nyo kube Canada. Mm. Abe Saudi wete mubera bidde. Anti problem eri Saudi. Mm. Eriemu. Nti abana abo okudda wano baina procedures nyingi ze bateke. Okusinga kuzabali. Kuzabali. Mm. Kyo mwano yabane mukama awe waliwo exit visa atete yesalirawo n'ebiringa ebyo. Mm. So ne tusanga obuzibu okulaba nti tubaza mu bwangu. Okay. Nenja kuba kubiriza. Mugoberere process yembase nga bwe tulwanira ne kuba naffe abatalina busobozi. Mm. Kubeeri abatasobola tiketi abatawandika nabo abatamanyi bya process
naba abali mu mbeere enzibu nga government yetaago kuhacking. Okay. Yes. Ejo tukifunya bulungi nnyo obera ku lifestyle nga bulijjo. Tugwa okubanga tutuuse eddoboozi lyo weta tuuka. Alisiko tugezezaako are point okubanga obako kyo receiving. Ambe ne Calvin Kayanja, a present wamwe. Nze wa Semanuel.